Okay, simanyi oba ka clip kano kengeno bazanyira mwakalabe. Ekitongole kya human rights ekyensi yonna bavuddeyo ne bakola statement ku bintu byonna ebize bibeerawo okuva National Unity Platform yatandika okunoonya akalulu. Yemu ku nsonga lwaki Kyagulanyi ebbanga lyonna abadde nga abagamba bannaaye mukozese kamera zammwe. Mu mwaka gwa 2021 before nga tetunabagenda mu kulonda kalulu, statements singa zino mu bitongole nga bino tezasobola kuvaayo. Naye njagala kubuuza gwandaba, wabadde kaawo ne weebuuza lwaki this time round ebitongole nga UN Human Rights bivuddeyo okwogera ku nsonga ya brutality erabise mu kalulu kano. Omuntu omuyava n'agamba nti nga tugenda olonda akalulu ka by-election akanalukole Kawempe, abantu abangi abalaba ensonga abalabira mu maaso batugamba akalulu kaneno kagenda determininga what is going to be mu kalulu ka 2026, and indeed nga we bachi prophesizing exactly that is what is happening. Akalulu ke Kawempe by-election twalaba amaje abambadde ya na uniform ne abajjati nga bakuba abantu ewatali na nsonga. Tuba tugenda okutandika campaigns za kalulu kano ke tulimu. Minister wa mateeka Norbert Mao nava n'agamba we are going to hold a very peaceful and quiet elections. Era n'agamba nti if you decide not to be quiet, we are going to make you to be quiet. Natandika akalulu ako nga tewali only the stumbling blocks ezaliwo kulemesa Kyagulanyi venue eziri kumpi n'abantu. Naye nazo n'agamba it is okay. Newe muntu alawa nze abantu bajja kujjayo yona gyendi. Now tugenze okubanga abamaliriza ngate the brutality, the violence has come back. So far 3 bodies are registered betumanyiko as the public. Kawempe wafaayo, Iganga wafuddeyo, Masaka wafuddeyo. Nze wendaba statements from such people aba UN Human Rights ekitongole ekivunaanyizibwa ku ddembe ly'obuntu nga kivuddeyo okukola such a statement even before the elections. Yes, ngamba ya engendo zonna Kyagulanyi abadde atambula tezatusalira bwereere. Njagala osooka owuliriza omukyalo ono ate nkomewo twongere okuttaanya ensonga eno. We deplore the intensifying crackdown on the opposition and media in Uganda ahead of next month's general election. It is deeply regrettable that the election campaigns have once again been marked by widespread arbitrary arrests, detentions, and the use of unnecessary or disproportionate force against the opposition, as well as undue restriction of press freedom. We urge the Ugandan authorities to end the pattern of repression, to cease the use of such repressive tactics, and to enable Ugandans to fully and peacefully exercise their right to participate in their country's public affairs on election day and in its aftermath. All individuals arbitrarily deprived of their liberty should be released. The Ugandan authorities must halt all violence against the media and the opposition and act fully in accordance with their obligations under international human rights law. Wabadde ayogera ebigambo ebyo omukyalo oyo ayina akagambo kakozesezza the Ugandan government must. Ebigambo ebimu eby'oluzungu mubitwala ng'ebyokusaaga naye mbadde nsaba mubiteekeko essira. The Uganda government must. Kagambo kakulu nnyo ka must yako because kino ekitongole kyenjogerako bagiyita UN Human Rights, ekitongole ky'ensi yonna ekivunaanyizibwa ku ddembe ly'obuntu. Twabadde tukyali awo nangadya ne zimuleeta ne bannange
oba Museveni bano abantu abajjawa I really don't know like seriously nange neewuunya tuwa bali tulya ne zireta nangadya akulembera akakiiko ka Dembe Human Rights mu Uganda byayogera biri contrary ku basubordinates be abo oyo omukyala byowulidde ayogera ekyo kitongole kye kimutwala kyo kya Human Rights ensi yonna United Nations kati ye wangadya owa Uganda yavuddeyo n'abolooga ne ngamba yenna aloga Uganda ali ku muti waggulu. So sagala nnyo genda into deep politics because deep politics amanyi otutabula abantu baffe obwongo naye gwe ekintu kirabe nga bw'okiraba okikwata okiconceiving as you can ng'okozeseza omutwe gwo. International UN Human Rights evuddeyo ne condemning ebikolwa ebikoleddwa ku bawagizi ba Kyagulanyi n'abakwatiddwa era bagamba you must release them. Bwokera ku macha mu nnaku zino olaba nga batadde abaana be bakwata teweewuunya. Jjo nabazannyidde ka clip waneeno nga aba FDC bagudde kuba police ne babakuba ng'abakuba batabani baabwe. Even up to now we have not seen any statement by the police nga bakondeming ekikolwa ekyali ekikyamu. Now bakikoze nga naddala Mafabi waali in presence ng'alina ku microphone asaakaanya naye singa yabadde National Unity Platform muganda wange nga yekoze ekikolwa ekyo singa bakutte buli omu n'abalima mu nnimiro wa Bobi Wine babadde bagenda bakwata okategedde n'abalima mu nnimiro ya Bobi Wine babadde bagenda bakwata. Obala abawagizi ba NUP abali mu makomera Mukama Katonda yasinga omumanya. Kyovolaba abantu bali babiri nze bempa respect nti bagumiikiriza. They are so much tolerant. Asooka yali Kanokiza Besigye. Ebbanga lye baatulugunya Besigye ne command gye yalina mu bavubuka yali asobola obbagamba kati bano abantu b'eŋŋange naye yalina smart he didn't because you cannot fight violence with violence. Kati ate akyasinza okikwata ate asinza obukkakkamu ye Kyagulanyi ku bintu bye bakoze Kyagulanyi obusungu singa yalagira dda because waliwo abaseera avuka batukagamba zijjukira olunaku lwe baamugaana olwe baamulemesa ogenda eyiganga abaana abasurroundinga police n'amagye we bati nga mbutuufu they are outnumbered like 5 times nga basobola obbeŋŋanga ne batabako nekye bakola. Bobi Wine n'ayimirira emmoloka n'atunuulira amagye n'agakuba ku baana n'agazza ku magye n'agazza ku baana n'alowooza there and then quickly n'abagamba bano abasajja baagala tukozesa nsobi because awo yali yakatambula only 3 districts they okola olunaku nga campaign zakatandika tambulako 3 districts ne bamulemesa. Ekintu ekyandaga nti yes omusajja yagamba mubeere calm be cool tuyina a bigger battle to fight than these small battles. So those two guys have been tolerant with the police because police n'amagye babadde so much provocative. Njogedde oluzungu naye mbadde sita nnyo okwogera luzungu nga luno provocative keeko nasoma tambuza video nyongera okutegeeza banaffe aba Jolo Quality Properties and Real Estate Consultant Limited batunda poloti ku $1.5 million. Gwokoyo obupangisa kwata akadde kamu n'ekitundu genda mu Jolo Quality Properties kubako enamba eri awo wansi omukyalo we wanagikwata mugambe kana kalango nkalabe ku Empire ankalabe ku Vast Strange ankalabye ku mukutu nga balanga mutunda poloti ku $1.5 million. Mukubire simu ate nkakasa code name mugambe Empire kasomugamba ati nkalabe ku Empire trust me agenda banga kolako osobola nosasula mu kibanja mpola eno gye bayita Jolo Quality
properties. Yingira Christmas ng'olina kapoloti, malako omwaka ng'olina kapoloti, oba olina w'ataano sasula k'ataano, yes obenga osasula mpola mpola mpaka w'omalayo bakwase poloti yo ate obeerenga weejovaana mu Uganda empya. Tambuza video.